the bill we passed was the bill of the year. Olwaleero ababaka abasinga batuuse ku paalamenti nga babimba obuseko olw'okuyisa etteeka erigoba ebisiyaga kuno kye bageraageranyiza ku kwekutula ku njegere. Amaanyi nnyo twenyumiriza, tuli basanyufu olw'ensonga nti twanunudde eggwanga okuliggya mu mbeera ey'obuseko. Nga nammwe mukimanyi nti emabegako awo Sodoma ne Gomola yasaanyizibwawo, kakati tetwayagadde Uganda naye funa ekikanga bwe ky'okusaanyizaawo. Kale puresha yonna n'ababaka bonna abaateesezza ne tuyisa etteeka erigoba ekisyaga mu Uganda. Kino kiragira ddala interno paalamenti y'abantu ate etteekeza ddala okuzzaawo empisa n'obuwangwa. Abantu bagenda kweyongera kututegeera nti tukola nga paalamenti, tugezaako okulaba nti tuteekako amateeka. Ababaka beewaanye nti wadde omuliro gwabadde mungi, ekigendererwa baakituukirizza ne bataswaza abantu ababa batuma mu paalamenti. Nja kuyogera simanyi abaali babweru balitugamba nti MPs bano tebalina amagezi. Osobola okuyogera ebintu ebyo nga omwana wo tebannaba kukola ebintu ebyo ku mwana wo. So nze ndimusanyufu nnyo ng'omubaka wa paalamenti. Kati Sipiika Anita Aneta Among agamba wakufulumya olukalala lw'ababaka abaabaddewo nga bayisa etteeka, okuli n'abo abaabadde ku mitimbagano okukakasa abantu baabwe nti tebawagira muze guno. They were not yesterday, they were not in yesterday, but today some of them are now sticking in. I am going to get a printout of all the members who were here yesterday. Thank you so much, Right Honorable. Ababaka bagamba nti kati batambula bagaziwa era bakakasa nti Uganda ebeenyumiririzaamu. Kati Uganda yonna amatu gajiri wa mukulembeze w'eggwanga nga balinze oba etteeka alissaako omukono oba nedda. Guno si gwe gusoose paalamenti ya Uganda ey'omwenda nga yayisa etteeka mu 2014 eryalimu ebibonerezo ebikakali, naye ne wabaawo abaali wakanya okukkakkana nga kkooti erikasusa ebbali. Shamim Nabakoza, NBS Amasengejje.